3 June, lwe lumu ku nnaku ezo eziri mu byafaayo bya Uganda, ng'ezisinga okuleeta abantu abangi nga bava mu mawanga wamu n'enkalu ebitali bimu. Wadde nga nze naawe tukimanyi nti luba lunaku lwa kujjukira bajulizi ba Uganda 9 abaafiirira obukristu. Bingi nnyo ebyogerwa ku bantu bano okuviira ddala ku buzaale bwabwe okutuuka ku nfa yaabwe. Bino byebyawaliriza Kanisa ya Uganda okuleeta ekirowoozo ky'okuzimba ekkuumiro ly'ebyafaayo bino olw'obuli alibyetaaga bisisinkanaawo. Omulimo guno gwaggibwako akawuuwo mu gw'okutaano gw'omwaka guno era olwaleero mu kaweefube w'okwongera okunoonya ensimbi ez'okugovujjirira wategekeddwawo omukolo ogw'okusonda ensimbi. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni y'abadde omugenyi omukulu era ng'atandise na kulambula omulimo wegutuuse n'asimba n'ejjinja. Oluvannyuma wabaddewo okusinza okwetabiddwamu ebikonge ebisinga okuva mu Kanisa ya Uganda nga ne Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Cyprian Kizito Lwanga abadde musaale. Pulezidenti Museveni asinzidde wano n'ategeeza nga Bannayugada okusoosowaza ennyo amawanga gaabwe mu kifo ky'ensi yaabwe bwe kiri eky'obulabe. Bino ebyamu abamu byemwogerako ebyamawangamawanga nze sibiwagira sibiyingira mu nnyo. Ffe ng'Abaganda, ffe ng'Abanankole. Amaanyi gaffe ga NRM n'okukomyawo bino byonna bye twakomyawo gaava mu kugatta. Asiimye omulimu ogukoleddwa n'agamba nti ekkuumiro ly'ebyedda lino lyakuviiramu Kanisa ne Uganda yonna ensimbi okuva mu balambuzi. Iyo bulaaya kati balina ennyonta y'eddiini kubanga ery'eddiini yataraga e bulaaya. We can get a lot of tourists from the Christians in Europe, in America. Awaddeyo obukadde 400 ku mulimo guno era ng'obukadde 40 abuwaddeyo mu mpeke. 736 bwe bwetaagibwa ku mulimo guno. Gavumenti era ekoze n'enteekateeka ey'okuddamu okuzimba oluguudo oluva ekyali wajjala okutuuka ku biggwa byombiriri lusobole okuba olugazi. Abantu abalala nabo basonze ensimbi ezivuddemu obukadde obusobye 20. Emabega wange gwe mutinda z'abazadde ogujjukirwa ennyo mu byafaayo by'okufa kw'abajulizi nga we baasibibwa ne babonyaabonyezebwa nga tebannaba kwokyebwa. Kiba kitegeeza nti singa etterekero ly'ebyafaayo lino limala ne liggwa bulungi, omuntu yenna ayagala okumanya ku byafaayo by'omuti guno ajja kuba alina okusasulayoko ku nsimbi okwongera okuwagira omulimu guno kuba kijja kuba kifuuse eky'ebyobulambuzi. Solomon Kaweesa, NTV.